katikoma weka chitawa kulimirite namba koma weno kama kulimirite tawazali moto wapala tamoto tawali muyaye elesi ya kulimba limba etumano mwana kalela wakani na tala ebibibye biti kama byera bite koma o bali wange byaddala mukama ye yakomyawo Monjoeno mulimu katonda mulimu katonda omunene mulimu katonda bali wanga munjuye ebyaddala waliyo katonda akalulu akubulire mulimu katonda anyinaze Jeni bwe yali akula bamulangira mbu ye talina nakyaliba ati Jeni gwegwe nayimbako yimirira Katikkiro akulengere manyinaze Jeni bwe yali akula bamulangira mbu ye talina nakyaliba akofeno niyiteka kamataala balengereku anti Jeni oyo kawala katona ye kagaga kaddala kaba masakange ebintu byekyanga tambula mpola obuze ku Katikkiro mpola munange gwamanyi kyolimpa tambula mpola obuze ku Katikkiro kana kayimba nakayimbireke mwanyinaze Jeni bwe yali akula bamulangira mbu ye talina nakyaliba yasulanga mu ddiiro baana bannyabo katabenya obutwa bambi bwe yali akula mutima gwe nga gwenyiga nga buli kijja Jeni kwe kulokoka naye Mukama yawulira Mukama anamuzimbira ennyumba alinnya n'ennyonyi anti Jeni kenkuwanye munnange yagompe kasente irinako anti Jeni kenkuwanye munnange yagompe kasente Katikkiro wandi mujewa era ayogererawo tebakuba bakulu mabega anti Jeni imirala wewe ono ye JJ Hostels JJ Hospital JJ bwe yali akula bamulangira mbu ye talina nakyalima ono ye yasooka okumpita nampaayo akakadde we kati naŋŋamba nkwagala nnyo ogembe nampa miliyoni ketutudde wano ne Katikkiro nga wali nyongere miliyoni actually millions olaba wampaluli nga tewali bakulu wano pasita Bujengo wali mama Fina wali pasita Namu wali Katikkiro wali mwami Sojovalo wali Richard Ntege yavudde London Ninane Nantume yavudde London mulimu n'abazungu mu konsati abazungu mwebala okujja bw'oba otudde n'omuzungu omugambe ayimirire awubire ku bagenyi I would say it in English but naye akomawo okukima ekkanisa okutali bbala wadde olufunyira n'olaba omuntu lina empisa mukyala mukyakya waayo okulokoka kwa mulimu n'olaba omuntu alina empisa ku kyalo ayamba abantu kkobo lya kyaki lya mulimu munaabe musaayi gwa Yesu musaayi gwa Yesu munaabe musaayi gwa Yesu ngenda batawanyamu I need a witness bw'obanga ebyaddala wanaaba musaayi gwa Yesu ayina ogenda okoowa naye nyamba oswaze sitaani bw'oba wanaaba